Owulira otya ng'olabye ku mmeeya? Mpulira bulungi. Mpulira nti okuba nti buli wenzija mu kitundu kino ekyennamuŋŋoona mundage essanyu bifaanana bwe riti mwekubireko mu ngalo bakwano lwange blessings yatukkiriziganye nti tuli wano ku representinga nkyuka kuba twagala nkyukakyuka yensonga esoolayo tukose obukujjukuju bwonna tukose n'amagezi gaffe gonna tulabe nti okutandika nga 2021 tukulembera abantu nga tubakulaakulanya basawo ne banyewe maze emyaka 2 nga munjagala nga mumpagira ogwo omulimu gukoze nga seddizaamu yadde nga seekunizaamu enjo kyogera njagala ate n'ekibuga kyaffe Kampala n'okutwaliramu eggwanga lyaffe erijja libe eggwanga nga terisosolamu muntu wa wansi nze ndi wano okulipresentinga amaloboozi g'abakyala n'abavubuka obwavu bususe mu ggwanga lino ng'ate tusobola okwekulaakulanya n'emirimu ne tugifuna basaba ne banyawo ndi musajja w'amaanyi ndi musajja alemera ku nsonga ndi musajja mukwano gwammwe emyaka 2 agenda otuusa eddoboozi lyammwe basaba ne banyawo basaba obwesigwa bammwe basaba akalulu kammwe basaba tutambulire wamu ku lwansonga agali amu ge gakola ki galuba ennyama teri kijja tulema singa bannayuganda tuneekwata ne twekolamu omulimu nga naddala nga twagala enkyukakyuka ejja tutuukako bwe nasaba okwesimba obuuza ekibuuzo mbadde nkiwuleka nkikuddiremu wano wennyini tweyongere ku kakiiko akaddako wali bwe natandika olugendo lwange olw'okubbulula Kampala mba nakyeyagaliza nali manyi nti genda kujjira ku nkumbi ya Democratic Party ekibiina kyange mwenzaalibwa muganda wange Kyagulanyi Ssentamu najjako ekibiina kye bayita National Unity Platform era nga bonna mukimanyi nti ekyali wange nangamba gyena tugatte amaki amaanyi twegatte ku bantu nengendayo mu kibiina kyaffe ekyo kyenkyalimu paka essaawa zino wabula olw'ebigo tebiraze ebyava mu vetting mwakola ki mwabimanya so nensalawo nti olw'okuba ndimuweereza ate ndimumalirivu nkyali wa NUP naye nga nensimbiyo kabonero ssaawa independent ebigendererwa bisinga basebo ne bannyabo njagala tukulaakulanire wamu njagala tukulaakulanye ekibuga ne Uganda mbugazi bwayo essaawa yeeno otusumagira tukoze ki tuwedde saagala bajje bakujje ku mulamwa nze ndi mumalirivu njagala okukola nga mpeereza ddala amaloboozi g'abantu okuvira ddala ku mirandira yensonga lwaki mbayiseemu nate basebo ne banyeri nabijjako bitono tugenda mu lukiiko lwali wali kumutinga ku bantu chairman sebo okulamusizza nnyo kitange kanziye kubongekaawo chairman weyagaliza wekka nkulaba weyagaliza wekka naye kale kubeera kansala LC3 owennamuŋŋona 1 basebo ne banjabo njagala okubategeeza nti kansala gwe twagala omulundi guno tetwagala kansala agenda kukoma mu Namuŋŋona 1 wokka nga gwe bw'obuuka boundaries za Namuŋŋona 1 webakoma okukutegeera basebo ne banjabo tugenda kuleeta abantu ab'enjawulo okulaba nga bajja mu kitundu kyaffe kino ekyennamuŋŋoona basobole okusika ku bannaffe ababa beetaagibwa okubeera nga bayambibwa nze Aruna Akuumi ndi musajja w'abantu era ensonga lwaki ne dokita olwaleero ali mu kitundu kino njagala okubakakasa nti omunaba muntaddemu obwesigwa ne muŋŋanda kuba kansala LC3 mukyalaba abantu ab'enjawulo nga bajja wano nga tugezaako okusakira ekitundu kyammwe basaba ne bannyabo neesimira okuba kansala LC3 era nga nsaba buwagizi bwammwe nga nsaba mubeera nga munneesiga njakusobola okulembera bulungi ekitundu kyaffe kino ekyennamuŋŋoona era olunaku lwe neewandiisa nabanyonyera bulungi ensonga 5 kwengenda okusimba essira obukulembeze bwaffe buno bugende mu maaso nebala nnyo mabalire ddala wana omunamuwongo siba kiri muzeyi yeesimbyewo ku baloodi kansala bwe tuba tugenda okuteteekanya ekibuga kyaffe okikulaakulanya tulina okukolagana n'abantu abeesimbu ab'amazima abantu amanyi eddoboozi ly'omuntu waki wa bulijjo saawa mukulu
honorable wesibe kwa lori kansala onyanjula nnyo naye ssebo nkulebesa okweyanjula nange kambanjule muwumpe banange obugere basebole banyabo sebo nzaani road mayor gwayanjula bannange batuuze bannange ab'okunnamuboona kuno chairperson manyi naye ali awo atuulira bannange nze Lubowa Henry mutuuze munnammwe njagala nze mbagambe ensonga emu twagala omulembe guno Lord Mayor nga si waka abamiranga tukola okubeera awo nga meya bamugamba waayo abantu bagoba mu butale alinda amalopa goba mu butale n'akaaba bannaye abatembeera bagoba ku nguudo bagoba ku nguudo ng'akola ki ng'akaaba meya bamugamba pulani yo ey'ebyemizannyo eriruddala bwe bamala okusenda ekisa kyena kivubo ng'akaaba oyo meya tasobola kufuga kibuga kubanga omukulembeze w'ekibuga yabataata w'amaka twagala omuntu ng'alina omukulo gw'ebyego byakoze nze ndina Jose Mayanja kubanga Mayanja buli wayita alekawo omukulo gw'ebintu birabika atukubye muzika emyaka 2 twagala byakoze mu muzika abyetana mu byobuki ne mu byobufuzi era nze bannamawulire ng'agamba nti mu Kampala aleesemu solution zokka nentegera tufunye omuntu omutuufu kakati mbadde njagala kutegeera nti naffe eno gye tusula asobola okutuukayo naye bakaŋŋamba nti kasookedde nga anominatinga yakajja n'emirundi 2 naye njagala mbabuuze nti oli Lord Mayor gomwalodde emyaka 10 emabega wano yakajjawo emirundi emeka bw'aba tajjangawo ng'ono yakajjawo emirundi 2 nga n'abamu campaigning tuli wano bannaye ataabe namungona twabaki obutaba musajja ono kalulu mutuwele Joseph Mayanja akalulu kubanga ye meya ategeera ki bwe mumalaawo mulyoka mutunuuliraze musajja wamwe Lubowa Henry musajja wamwe Lubowa Henry mumpaka ki awamu n'ebigambo ebyo sebo ne pulezidenti waffe Kyagulanyi mwaka ki awamu n'ebigambo ebyo sebo meya tugenda mu dakiika endala 3 naye njagala kubuuza abantu bannamuŋŋoona ani alina ekibuuzo kyayagala okubuuza meya bw'aba alina kyayagala okumubuuza then tuvaayo tukole ki tugende waliwo omukyalo ono omu ali omulala meya twabeere muteteeze ngayo kwagala akala apoliisi akutte ezo ensonga ensonga gye nina si kibuuzo Chameleon ye Lord Mayor naye bannaye lulya lyonna nga agiduumira enze kyeyamali w'abavubuka amaanyi gonna tugeesiga nga tugenda galira muganda waffe ono Lord Mayor kubanga mwana nze Lord Mayor gwensosola abanembonga nako muganda wange ositegeera ono yekka ewaffe era ku lunaku luli tumujjukire nga mwana Chameleon sengayo tetumwerabira olunaku luli eri Lord Mayor Chameleon kukyukakyuka Joseph Mayanja Chameleon bw'omumanyi ng'omuyimbi kati asenga meya bannange genda kyogenze ogambe mukwano gwo ogambe w'amasanafu ogambe w'ebulenga ogambe wa Jose Chameleon ekyukakyuka empya Bobi Wine waggulu Jose Chameleon naddako unajua mimi na ibana ambaye alizaliwa nikiwa naongea Kiganda alafu nilipoenda Nairobi kule nikajifunza lugha ya Kiswahili nianzaje mwana diedala kuna Mane mwasi mtia badalunguja amanya nedowooza mpitwa Joseph Mayanja yesimbyewo ku Lord Mayor mukwano gwa bantu kubiyita Chameleon ensonga endese mulungujja nti ziri mu Kampala nazaalibwa mu Kampala mwenkulidde mwensomedde nzize kubuuza ku banalungujja omanyi ati saagala nnyo ebintu byakutuma njagala okwetuukira enkola eyaffe bwe tubegenda okukola ki faanana so basebo ne bannyabo
nzize babuuzaako nakubeeyanjulira ku kima birowoozo byammwe n'ebiteeso byammwe ebibeera eggwanga mweri yeetaga enkyukakyuka ate guno gwe mulembe mutebi gwe baabagamba sibasiba ne banyawo kanzije tuwayeemu ate ne tugenda okuteeka enkyukakyuka eyankalakkalira mu kibuga kyaffe ekibuga Kampala.